Kati buli wabeera mu mbeera ng'ekusanyusa nnyo, you are so excited, beera ku Mukama. Kubanga excitement bw'ejja ennyingi, oluusi wabeerawo okuwaba. Naye Mukama ayagala, whether it's excitement, whether it's bad, just concentrate on God. Mukama ayagala tubeere nga tuli focused. Mu mbeera enzibu, ebirowoozo byo, sigambye nti oyina kubeera nti weekako okubeera mu ssanyu, naye Mukama agamba nti byonna mukukkiriza ayagala tubibale okubeera essanyu. Kubanga okukkiriza tukimanyi bulungi nti mu Baebulaniya 11:1 agamba nti okukkiriza kwe kuleeta ekyo ekisuubirwa nga tokirabawo naye ng'ate okisuubira. Okwo kwe kukkiriza. Kaakati eno embeera gye tulimu gy'obeeramu ey'obulumi ogitambuza nakukkiriza. Kati Katonda kyava kuwa ekyawandiikibwa ekigamba nti count it joy in everything. Ye Dawudi kyava gamba mu Zaburi ya 3 olunyiriri olusooka nti nze neebazanga Mukama mu biro byonna, mu biro eby'ennaku. Era kyova olaba nti nno Dawudi, Katonda yasanyukira nnyo Dawudi olw'okubanga Katonda yamanya, Dawudi yamanya embeera za Katonda. Kati Mukama kyayagala ffe abaagalwa be baayise for a purpose tumanye embeera ze. Tumanye nti bw'owabeerawo embeera nga nzibu nnyo gy'oyitamu, ng'ogiraba nzibu, agamba mwebaze bwebaza. Oyinza okubeera nga waliwo by'oyiseemu oba nga oyiyiddwa, you are so disappointed, oba emirimu giweddewo, oba ofiiriddwa twakyogeddeko, oba maka, oba emikwano gikuyiye. The Bible says count it joy. Agamba tosobola kuwangula bubi lwa bubi, naye osobola okuwangula obubi olw'obulungi. Wali olabyeko omuntu nga akunyigirizza naye ate gwe n'omwebaza bwebaza? Ntera okigamba nti kibeera ng'ekyokukiina, naye ate mu kwebaza oba kaŋŋambe nti obanga embeera ekutuuseeko omuntu n'akuyisa bubi, naye mu mbeera eyo n'ogyataakingirawo n'omugamba munnaaye nkusonyiye, nga Yesu bwe yali ku musaalaba yali mu bulumi n'agamba Kitange basonyiwe kubanga tebamanyi kye bakola. Yali mu bulumi. Jesus took a step of faith to forgive. Kakati Katonda ayagala tusikaye eri tubeere n'embala ye, tutambule nga ne bwe kibeera ekibi kibale okubeera essanyu. Kyagambye mu Baluumi 8:28 nti byonna yabikolera wamu olw'obulungi eri abo be yayita, nti ne bwe kibeera nnaku tukibale okubeera essanyu. Omanyi lwaki nabadde ngamba ow'oluganda nti nkubuulire, kati ye maama Katonda yalabye ebiseera bye nga byakoze ekibi atuuse. Maama yakoze omulimu gwe baabadde bamwogerako. Ono maama wa Daniel Ssewankambo nga mukyala abadde mukozi, nga mukyala abadde mufubi, nga mufubi alabirira famire ye. Bayibuli gweyogerako omukyala mu ngero 3:1 nti talera ngalo, tatuula mu nju, naye omukyala atindigga eŋŋendo n'agenda anoonye ekyokulya, anoonyeza abaana be ekyokulya. Njagala nnyo okubeera omukyala oyo omufubi omukozi atalera engalo, atalera ngalo. Bayibuli emwogerako n'egamba nti n'omwami we amanyi okugamba nti abakyala bangi naye gwe obasinga. Ate Bayibuli eyogerera mu Zaburi mu ngero 3:1 nti n'abaana be bagamba nti maama oli wa mukisa. Kati ono oyo mukyala twabadde mu memorial service naye nga nzizamu olugana amaanyi ne mugamba nti Katonda eno embeera bw'etuukawo bw'eti tuyina okutuuka ne tukkiriza ne tugamba Mukama erinnya lyo lyebazibwe. Weebala emyaka gy'owadde ku maama ono. Era nzijukira nga ŋŋamba Mukama natuuka ne nzikiriza nga sikyayinawo choice, kubanga this is the Almighty God. He has seen that this man of God has done the work. The man did the work. And God appreciated and said, hey, Benon Kawala, this is your time. Kati nga Katonda ayagala abeere naye ng'agamba nti okoze emirimu. Kati nabadde ŋŋamba ow'oluganda nti until we accept that God is the Almighty God, he has done it, it is well. Kwegamba ne mugamba nti bw'otuuka kukukkiriza n'ogamba Mukama kino gw'okikoze, oli w'amaanyi, oli mulungi Mukama, nkwebaza era naakwesiganga. Manyi ne kaakati Mukama w'oli nti gw'ompanirira. Mukama mpa amaanyi nyongere okukkiriza kubanga oli mulungi. Yadde maama wange agenze nga mbadde mwagala nnyo, naye Mukama mmanyi nti gwe muyinza w'ebintu byonna. Ye Yobu yagamba nti erinnya lya Mukama likole ki? Lyebazibwe. Kyenvudde mbagamba that is a step of faith. Thanking God in the situation, in the bad situations. How we handle things matters a lot.
It brings back our joy. It brings peace. We have to walk in peace for us to overcome. We need joy. We always learn that the joy of the Lord is our strength. Now, bwebizibu bwebinajja, eresanyo lyote ligenze, okimanyi nti essanyu maanyi, bwobulwa amaanyi, bwobulwa essanyu obuliddwa amaanyi. Kakati situation eze, olwo obulamu bwo bukomye, gamba Mukama n'akwebaza. Ekyo kyokka Katonda kyayagala, okumukkiririzaamu nti ye nannyini buyinza, yawa obulamu, ate yabuggyawo. Ye yatutonda, ate era amanyi ebiro byaffe n'ebiseera. Kasita omuntu atuuse ekiseera kye, era tuyimba oluyimba nti akoze ki, amaze emirimu gye. Njagala okuzzaamu amaanyi. Waviibiddwako omwagalwa wo. Naye yogera ne Mukama omwebaze. Omugambe Mukama, sikwebaza lwa kubanga nti nzijjudde essanyu nti omwagalwa wange yagenze. Naye nkwebaza kubanga ate gwe Katonda akola ki? Awa obulamu. Nsiima olw'obulamu bwe wawadde maama wange. Nsiima ekiseera ky'omukuumi ate n'omuwa amaanyi n'atulabirira. Nsiima ekiseera ky'okuumye muganda wange ngamba gwe oba yaviibiddwako muganda wo. Naye n'omanya nti Katonda buli kiseera ayagala nnyo ne tubeera nga tukola ki? Nga tumusiima. Katonda gwe tulina ye Katonda ow'obuggya, ye ayagala nnyo atenshoni. Ne mukufiirwa Katonda ayagala osigale ng'omwagala ng'okkiriza nti ye byonna y'abifuga, y'abikola, y'awa, y'ajjawo, y'atuwa omukisa. Omutawaana we gubeera kwe kubeera ng'osanyuka nnyo, ensimbi zijja n'omwerabira. Naye mu kulaba essanyu, Katonda beera ng'omusinza. Ne mu nnaku Mukama musinze, omugambe nze mmanyi nti kino kyonna ekizze kizze lwakigendererwa. Mw'oli muli kasita Katonda omugamba nti nkumanyi w'oli, nga bwe wagamba nti onoobeerangawo, you are my refuge in times of trouble. Ye Katonda ng'abikyusiriza wamu olw'obulungi eri abo abamwagala. Balumi 8:28. Olaba ekibalo bwe kijja, kuno kwe kubala luli kwe nabagambako nti Katonda ye wabyakubala ng'abalirira. Kati gwe kasita okkiriza, kubanga teriyo muntu afa ku bubwe. Bayibuli ekyogera nti tewaliwo afa ku bubwe, ate tewaliwo abeera mulamu ku bubwe. Naye kiri eri gwe okutekenga a step of faith, ogamba nti Mukama weewaawo, it is well, it is well with my soul. Katonda n'agamba ogambye otya mu bulumi buno bw'olimu ku maama wo gw'obadde oyagala? Katonda muli aba reasoning, n'akulaba n'agamba ntegedde nti ontegeera bulungi, ntegedde nti okiraba nti nze Katonda omuyinza w'ebintu byonna. Kakati Mukama kyakola mu mbeera eyo, aintervininga n'aleeta ekisa mu masekati, n'aleeta essanyu. N'owulira nga Katonda akusibye ekimyu ky'otalaba. Katonda akusiba ekimyu n'akunyweza. Ky'ova olaba nti abantu abajja abasinga mu nnyimbe, omuntu ajja n'akulaba ng'oluusi tokaaba. Abantu bamanyiridde nnyo okugamba nti gwakaaba gw'oli mu bulumi obungi. Omuntu ayinza oga, lwaki tokaaba kaaba? Yes, nkaaba. Bw'okukaaba bwe kujja nkaaba. Okusinza bwe kujja nsinza. Essanyu bwe lijja nsanyuka. Kubanga Katonda omulamu ali nange. Bannaye omuntu asinza Katonda abeera akomunikatinga na Katonda buli kiseera. Era njagala okuzzaamu amaanyi gwe ampuliriza nti Katonda byonna byonna abikolera wamu olw'obulungi eri abamwesiga. Nalaba nti mu situation Katonda yampa essanyu, yali mpatya. Nakkiriza ne ngamba Mukama nkwebaza kubanga omuweereza wo omukozesezza kino ekiseera, ate omututte mu kiseera. Naye Bayibuli egamba nti baba bagenze naye ng'ebikolwa byabwe bikoze eki? Bigenze nabo. Kakati wano we nkuddizaamu amaanyi nti oli ku nsi wano, naye weetaaga okwenjoyinga ensi, naye ate era weetaaga okumanya embeera engeri gy'ozikwatamu, engeri gy'okwatamu obulamu bwo, engeri gy'otambuzaamu obulamu bwo, engeri gy'owerespectingamu, embeera bwe gy'ogikwata otya, eriyo embeera ezijja ng'ekunyiiza. Abantu abamu kye bakozesa nti embeera yanzigyeko waya, ng'ekunyiiza. Oli ku mirimu owange, ogenda kumalawo ekizimbe kyonna. How you handle yourself will bring joy in your life, will bring peace. We will never overcome evil by evil, but evil by good. Tosobola kuwangula bubi lwa bubi, naye obubi olw'obulungi. Kakati nga nzingazingako muganda wange, njagala okuzzaamu amaanyi. Situation ki gy'oyitamu? A situation gy'oyitamu, sooka weebaze Katonda. Amaaso go gajje ku situation, ku mbeera. Amaaso go gatunuulize Katonda. Sinza Katonda omugambe gwe muyinza w'ebintu byonna, nze mmanyini embeera ogimpisaamu. Ojja kwewuunya Katonda engeri gy'azingazinga ebintu, olabe nga Katonda akuwa amaanyi, ng'akuwa obusobozi, ng'akuwa amagezi, ng'akuwa steps, ng'akuwa obuddukiro,
ng'akwanguyiza ako genda okulaba ng'ofuna bamalayika awo abakuyamba ng'ebintu byanguwa neebaza nnyo mukama mwebala okuwuliriza era mweyongere okuwuliriza bw'ofuna messages zino zongereyo ziyambye abantu how you handle the situation tujja kwongerako next Monday tujja kubeera wano amanya gange meyika wala mukama abawa omukisa amen. Oh,